insanyu sokulaba ku Terefayina eyafe insanyu sizanyo okunchaza wewao kunchaza ko ku BBS Terefayina eyafe yo wakabaka bwa Buganda ku muntu badala ba Terefayina na mauli ko twali tubawa oboli yao oyinzo kuunga no musigire kifananyi H4 H2 ewali obuzibu ateera n'ekifaananyi kati kyemulimu kusawayo ku nsonga y'ebyentambula mu disitulikiti ya Mpigi. Ekizibu kamera za BBS zibaddewo okwetooloola era bannayuganda bonna kuba bakoseddwa bonna si bannampigi bokka wabula n'amawanga agatulinaanyi gateekubba gawulidde ku kiki ekyagudde Mpigi kyekyagudde mu Katonga era n'ebitundu ebirala byonna ekkubo eryo lirina obuzibu mu lutobazi olwa Lweera n'okujja okutuukira ddala eno mu kalandazi ku kyabaddaazi eno mu Butambala unawuna waliwo obuzibu bujja lubomoka ebiseera bingi naye kye twaguddeko ekyokugwamu kw'oluguudo olwa Katonga Bridge okugwamu ekkubo ne lisala kireese obuzibu bw'amaanyi nti abantu kaakati balabye ensonga ezimu ebizibu bye batalabangako abantu amu abali mu ggombolola y'enkozi kubanga olumu abantu tebamanyi nti Mpigi eyina eggombolola ya nkozi eri busukka Katonga yegena n'ekwatira ddala mu Lweera era ate eno waliyo kayabwe yejiddira tawuni kanso disitulikiti yayawuddwamu era n'entambula nezityoka zigootaana okubeereka olwo waliwo abantu abasula eno abakolera eno mu kayabwe nga basula eri mu luulu mu nkozi za bukawunti abantu baakwatiddwayo twasanze n'abantu abamu ababadde bagenze okuziika enjege n'ebasange muli mu kuziika nkozi muli mu kuziika oluguudo nelukutukamu kusanga n'abantu abamu abagetinze sitaako okubeera mu nguudo eyo ate twabadde tukyalimu ekyo ababadde bakukuta nga bayita ku nnyanja ne bayita eggulu ne bagenda bagwene ebuwama obeeka Mmengo okusala okujja mu kibuga ate ne Lweera naye n'ajja afuna obuzibu ne Lweera naye yatandise okukola ki yatandise okuwaguza olaba tuli mbuzibu era tubadde tulambula abantu baffe ab'enjawulo nga bwe tugezaako okulaba osala entotto twaliyo n'abayunula kubanga ensonga ya emergency era ne tuuka n'ekiseera ne tutuula nga disitulikiti ne tubuuza tulina akakiiko kaffe aka Roads Committee okubeera ababaka n'executive yange wamu n'akakiiko ak'ebigwata ebiraze okutuula okusala entotto tukoze eki lwakuba nti nno bajeti zaffe zibeera ntono nene twazudde n'ekizibu ekirala kitubadde tukaayanirako ebbanga eddene nti obuzibu buno oluusi buleeteddwa n'amakubo gano agagattako agali mu kachimenti agakwata amazzi ne sipiidi y'amazzi ogenda okwetooloola okuyingira mu Katonga ne mu Lweera ng'ogasseeko ensonga ey'obutonde ogenda okusanga nti amakubo gano eno ssente ezituweebwa entono tetusobola kugogola myala oba mu swamps zino eno kuprovinga drainage n'osanga nti n'amazzi okutambula obulungi wesange wandibadde wagenda ebigoma tujjuzaawo ttaka n'osanga amakubo ekitundu ekyo nga kitandika okuziyira nga lete tulina kyakkola twadde tutunula mu yaadi ogamba tuteekwa okugenda ekituntu tusooke tugule swamp eya evaka yabwe okugenda Bukasa ekkubo eryo okugula swamp eyo amazzi gabeere nga asobola okufulowinga spuresi esobole okukendeerako naye nga disitulikiti eyina excavator esobola okulabika nti nno ey'ekiko neyijula okubeera nti nno eyerula n'osanga nti obuzibu emikono gibeera misibe ne tugenda okutunula mu Kammengo ne mu nkozi okulabika nti nera ekizibu kyekimu waffe tukirabira ddala ddala ekiriyo ng'oggyeko zino effects endala naye intervention ezibeera ddala ddala quick esanga disitulikiti ng'eyina greda yokka ate nayo ng'eyina ebizibu n'osanga nti obuzibu bwonna okugenda okuyambako byonna bicontributinga ku kizibu kye tulaba kaakati eky'olwaleero n'ogenda okutunuulira emyala gyonna egitwetoolodde samps ezitwetoolodde ezibeera kachimenti ezikwata amazzi n'osanga zonna zonna zibeera ziziyidde mujjuzaamu ttaka ssente zimuli musobola kugula bigoma nti ekkubo eryetaaga mu layini z'ebigoma nga 15 wesanga nti musobola kuteeka mu layini y'ebigoma emu mukulu Ssentebe omuntu ayinza okwebuuza naka nti naye disitulikiti y'Mpigi si disitulikiti mpya y'emu kwezi